Ensonga z'obutale bwa Kampala zikyayongera okugulumbya abasuubuzi olw'ensonga ez'enjawulo omuli okukayanira emidaala, obukyafu n'ebirala kw'ossa n'obukulembeze. Abasuubuzi b'omu katale k'e Wandegeya nga bakulembeddwamu eyali akulira abasuubuzi mu katale kano, Jonathan Geta, amukwasizza ekiwandiiko eky'okwemulugunya kwabwe. Bano beeyanziza Ssaabasajja okubateerawo obutale mwe bakolera, kyokka kati beewuunya ate abantu aba batawaanya. Abantu bano balumiriza ekitongole ki KCCA okubajjako ebifo byabwe bye bakoleramu ssaako okubyongeza ebisale, era wano bakubidde KCCA omulanga okukola ku nsonga zaabwe. Abasuubuzi b'akatale k'e Wandegeya bajja kuvaawo, naye bwe bakatale bwe kazimbibwa muteesezza ne gavumenti baddizibwe ebintu byabwe. Okusinziira ku ssenkulu w'ekitongole kino ekiddukanya obutale bwa Kabaka, Robert Sewava, ensonga eno nayo bagigoberera era asabye abasuubuzi okubeera abakkakkamu kubanga ekolebwako. We mujjidde nga naffe tulowooza ku nsonga eno oba tugende mu kkooti, twalina okugabana mu bintu bye twali tulowooza. Akatale bwe kaggwa tugenda kutuula tulabe tugabana tutya. Minisita w'oludda oluvuganya gavumenti ku nsonga za Kampala era nga ye mubaka wa Nakawa East Ronald Nsubuga bali mu ezo agamba nti bagenda kugoberera ensonga z'obutale mu kisanja kyabwe. Nti omuntu asobola okubeera n'akatale ke ak'obwebange naye nga KCCA erinamu mandate mu management yaako, naye nga akatale ka muntu ekitabadde mu tteeka eribaddewo. N'olw'ensonga eyo Ssaabasajja Kabaka, obutale bwa Ssaabasajja Kabaka bugenda kusigala nga bwa Ssaabasajja Kabaka naye nga KCCA erina obuvunaanyizibwa okumandinga. We twogeddeko ne minisita wa Kampala Hajjat Minsa Kabanda ku lukomo lw'essimu asabye abasuubuzi okuwandiikira ofisi ye mu butongole era nga wakukola ku nsonga zaabwe. Adde nsaba oyo ayogedde awandiikire minisita w'e Kampala mbuulire buwandiika ateekeko minisita tulina kino na kino na kino, nze nja kujjayo mbirazi naye nga bino ebirala eby'emidaala ne masannyalaze nja kugenda kinoonyerezaako ndabe. Sandra Nabaggala, Netone Kitenda, BBS Terefayina. Amawulire gamboze